Popin Media. Nze kyenjagala sigenda kudda wuwe. Kubanga byonna byonna byogedde byonna agambye. Kiwulira Mr. Kafeero, sigenda kudda wuwe, that is one. Bano abaana bange nabbeera n'abaana bange, but kyenjagala njagala buyambi. School fees w'omwana mwagala ono wali next year atandika okusoma. Neetaaga every month, neetaaga obuyambi bw'abaana. Ate ono ye musikawe. Kuba sirede kudda wuwe. Obeera ow'omusajja ono omwaka ne gwo nga takwadde wadde 1000, sindikira maama wo oguleko okusindikira message ezikuvuma obuvumi. Olunaku olukulu ne lutuuka, not even 50 nti gwe ogusindikira ennyoko oyo gwe mulaba. Ebyayogedde byonna fine, byonna byalinga okubeera omuntu, era omuntu tomukubanga talina kyakoze. All along tubadde emyaka 11. I've never done that to you, naye kyalinga olw'ensonga tewampulirizanga. Then two, yatuuka ekiseera nga obufumbo bwaffe Bakuwuliza abutambuliza ku muwala wo. mikwano gye. Olira mikwano gye gye gisalirawo. Yalinako ne mukwano gw'omulamba gwe nayagala ogenda okuyisaako ekibazo okuva ku polisi omusitopingi ayo ngayononya amaka gange. Yakwata ebintu byange n'abijja mu kisenge ekikye ekyaffe, kuba kyali kyaffe, n'abikasuka nagamba, ensi ekunyumirwe, genda bakuwoomerwe. I'm tired of kitonviira kitufuluma n'ogenda oneesibako. Lwaki wa nyumba eno? Is this property yours? Teyakuwa wadde ebbaluwa. Why don't you go from me? Nina abamatalinga mu bulamu bwange. You are now useless to me. Why don't you go from me? Kwata obwana bwo. Ate sala kino nkikulayirira, n'obwana bwendayo bwenkuzadde bugenda kubonabona ensi eno obutuka bule kasasi omulye ku kasasi. Oyo omukulu nga yabyogera, n'akwata ebyange n'abikasuka. Nalinamu mu nju emmeeza, nalina mu nju akatanda k'abaana. Yaŋŋamba, kwata ekibaawo kyekyo nekiri ekibaawo, ogende obitunde ofune transport akutuusa gyoyagala. Maama bino, I don't care. Nokwera bba bakwagala bajje bakuloni wano ewange, sigenda bagaana. Yali abikasuka lugumu gumu, naye Okiwulira? ennaku eyo kezo Ate ekyamwokya nga toliiwo. Ekyamwokya Mbadde Ekyamwokya. manyi omugire. My dear. Kyenyo ekikukyaya bbaawo? Kunvuma nakummanyiira. Oba ekiro Kumpisa ng'atalina mugaso waka. Ekyo ekiro kyo kiyidde. Twastrugglinga netubonaabona ng'atandika ty okuyima, "This is not your property. Why don't you go from here?" Omanyi okwekangabiriza. "Why don't you go from me? Oneesibako lwa nyumba." Kati omunagaa nenkona olugi ne lukona endabirwamu. Hey, Saara, oyagala kujja ndabirwamu mu nyumba yange? Bw'oba wateekamu ziwateekamu, zijje mwogerera onooba ogezi na kizimbe kyonna. Omundi si gumu, si ebiri, si esatu, siina nga lwe muyomba. Ani agambye nti eno nyumba yiyo? Bwesinga yo singa sigwayo n'ebiwandiiko. Nina ategeera, eyasoma bye nasoma, antegeera, ampoomerwa gwempoomerwa. Kitofuluma n'ogenda. Nze mukazi, even I don't care about smile. Byobikoze bitya nawe webase? Kati nali manze naku 2 nga yali wiiki nga siri waka, nga ndi waffe. Yangamba, naawe wobase abadde nga omukyala asulawo, and it was true. Monday to Monday, omwezi ne guggwako ng'omwami ayomba, nga ne baneiba batukooyo tuwulira, ng'atuuka n'okunzigirayo ennyondo. Oyo mwami gwola oyo nga ye muntu ayomba n'ayagala okulwana, ye muntu ayomba n'ayagala okulwana. Mu kulwana alwana alina ebintu byakutte mu ngalo muno ebyagala okufumita. Kubanga amanyi talina maanyi nti ojja kumukuba. Nze natuuka nakuba nako enduulu, budde bwali bukya ku makya, nenkuba enduulu nefuluma abweru, banemba ne bakuŋŋaana ng'akutte ennyondo. Ngate gwe omuli obubi gwomukuba. Nga yankuba. Yagambye wano tegwobadde omukuba. Nga yankuba, nga mukuba. Mama, alina amaanyi agayinza omukuba oyo ngaemulaba. Ekintu kyokugamba nti kumukuba omukyalo ono gumulaba wano N'eriiso kataliveemu abali mu lino. maaso ga Amanyiira. Eh? Amanyiira. Ye mukyala atawuliriza, nga bwomulaba bwoti bwabuuka nga amazzi mu nsaka, batewabira newaka nga bw'oyogerako n'oyogera nti kino kyokola Kitegeeza kiri mu nsobi, kunkuba. Agenda kubuuka. Ng'onkuba. Agenda kukola ki? Ng'onkuba. Bingi nnyo. Nze nalinga nkunnyonnyola kyolina okukola. Mukazi we wakyejo bwejo. Okitegeera nga Kitegeeza tompuliriza. kunkuba. Olina engeri gy'olina okumubiyita. Ye musajja omwenzi kakuuno oyo. Gye musajja omwenzi n'embwa gwe gwe gwasobola okwambaza sikaali n'agibakako oyo gwe mulaba n'abalalu ku street kwe balikamwelana ne mumanyi omusajja oyo. Naye nze ekyo ky'obwenzi bwe tekinkwatako, just naye njagala respect to me. Omusajja akuvuma nakuvuma nakulanga n'ekyomuda, mukazi gwe you were fool, you were fool 100%. Naye olunaku lwe nakulaba gwolaba oyo ye muntu abadde talina kyampa. Yes, ndi mu maaso ga kamera, sina kyenyogera kinimbira musajja ono waali. Obadde mu business? Business, e business gyembaddemu mugiraba gyagamba business ng'akuwa 70,000 ne mugiteka mu business nezimalako omwezi. Business Mwoki. ki? Yali byakunywa na boutique, naye bya boutique nga wemanyisa nomala omwezi nga totunze, kitegeera? Naye nga business omwekera ku makya nojja ekyokulya, breakfast, lunch, supper, ngajja transport olunaku 2000, 70,000 gyemutese mu business isomalako omwezi nga teginaggwa mu dduuka. Eh, no, naye mwajja transport. Yes, amutwala ku ssomero ku makya n'olweggulo. Naye yayogera nga bwe nalya bizinesi n'engisuula. Nze nga simanyi nviiri tebasiba nviiri wange ewona omwami, nga simanyi engatto ya mu kigere. Lumu waliwo omusajja atambuza engatto alinga kale bwati bwati, naye nga engatto zatambuza nungi. Yatambuza engatto kali kalukaga kali kalungi nga kakakono nga ka white nga kasogenako mu kyaki abantu ab'obuvunaanyizibwa, kaali kanusu kakaaga. Nga ngula akagatto kali nga nkatwala ewaka. Akagatto si kakusibamu, si kakukoleramu, nga nkateeka mu kasawo nga nkawanika. Omwami oyo, omwami atuuka mu nju nga toliimu n'atankubula ebintu byo byonna, ensawo y'engwe n'azisanga bw'ati, oba asanzemu 500 oba 2000 oba 5000, tozisangamu. Katukoolo yagwa ku bugatto, mwalimu obugatto ne tube yange ey'ebizigo. Mukwano yabikwata n'abisuula mu ttooyi oyo, era nangamba mbisudde mu ttooyi. Wabijjeewa? Konza obisudde mu ttooyi nabijjewa? N'ezo zoyamba zenyambala sigwa yazigula, engatto zenkoleramu zonna sigwa zingulira, engoye zalina muno mu nju. Omala n'omwaka nga tompadde adde 500 tigenda okulwadde akaleega. Bwema nga nfunye ebbiri esatu nefuna bwenzisuula nefuna kyenjagala nenkyetuusako, guba musango. Kati Misa Kafeero, nze okujja wano kyembadde njagala kiri kimu. Obakola bakuba. Ekisooka, mwebaziza okujja n'abaana bange nembala kuba ebbanga lyonna. Banga kimwaka. Newebeera wiiki. Newebeera wiiki. Because nze bano abaana bange nali sibalinako buzibu. Kayogera kulese noyogera. Nali sibalinako buzibu. Eh? Naye omuntu okugamba nti gwe, kubanga mama Mavini bamubuulira, maama wange yamubuulira, bannyinaze bamubuulira, Bali buli mwali muntu kimu. yenna nga takyawulira. Awulira n'atuuka ekiseera, nze eri musajja musomesa, yandaba ngenze ku ssomero, yabeerangawo. Oli yagala ngende. Yabeerangawo ng'asombanga ebintu mpola, Thank ateresa you. mikwano gye mpola ng'ateresa. Kati Olina obujulizi? byendabako mu nnyumba, Madam, sirika munaawe. byendabako mu nnyumba ebyo yabifulumya olunaku lwe yagenda. Bw'aba ng'asalawo ng'agamba nti agenda mu bulamu bwe obuddako, kuba olwo yabuyingira dda, bye yali akola ewange byennyini, bizinesi gyakola ewange yennyini gyakola ne Ebyo gyabeera. tebikwatako. Akitegeeza nti ayinza okuba yalina intention nti kansuule eno eyiyo, Are you sure? netandika eyange. Eri mutwali yange ekyemisana ekyeggo n'ekye. So okunyiga kubaawo, era byonna byayogedde, Nasuula business. byonna byayogedde biyinza okubeera nga Si biyinza, bituufu. Naye ng'ate njagala omuntu gw'obaze naye emyaka 10, toyinza kwimira n'ogamba mbu wayitondabirira nga sawa zino gwalina kati gwe mmanyi. Aliwa? Gwayinza okubanga kati gwalabanga yamulabirira. Aliwa? But 11 years n'abaana basatu nga Buli lunaku okuba essimu, Yeba video point. call n'essawo. Bidde byayogedde byonna fine, byonna byalinga okubeera omuntu, era omuntu tomukuba nga talina kyakoze. All along tubaddeyo emyaka 11, have never done that to you, naye kyalinga Eh. olw'ensonga tewampulirizanga. Then two, yatuuka ekiseera nga obufumbo bwaffe Sakuwulizanga, ndi abutambuliza ku muwala wo. mikwano gye. Olira mikwano gye gye gisalirawo. Yalinako ne mukwano gw'omulamba gwe nayagala okugenda okuyisaako ekibaga okuva ku polisi omustopping ayo none nga yononya amaka gange. Mukulu. Kitegeera? Kakati nze sigenda kukayana naawe. Already yagenda, ayinza okuba nga gyali ali mu bufumbo ate ne Ah, ensonga y'okublockinga, blacklisting, wasussa amasimu g'okubira omukazi n'aweereere. Thank you. Kyembadde ndowooza nti Nvuma. kyetaaga tusanganemu ekitiibwa. Wategeera omukazi gw'owasiza, omukazi wa kyejo. Sirina kyejo. Era ye wa tiriboosa nnyo, ate n'otuuka ekiseera omukazi gwe wali oweekanga N'osula wansi. Kati ebintu ebimu ku byo mbadde njagadde bireme okukosa abaana. Mu tteeka lya gavumenti tetukkiriza kukuba mukazi. Point gye twagala okwogerako yeyebyetaago okumuweereza ssente zigenda olabirira ki abaana abo, then n'ensonga endala, ddi lwoba olina okulaba abaana, kubanga olina okulaba abaana, omukazi abalina ki n'abaana. Ensonga gyembadde nina okumubuulira mu bwongo bwe nti abaana babo, bwe baba nga abaana babo, abaana obawummula bino ebyokugamba muno okuweereza vidiyo, kuweereza gundi, wuno azanya, wuno akola ki, nga mulinga abali ebweru w'eggwanga, eyo nsonga ndala. Kati kyetwagala ya accessibility, kubanga mu tteeka lya gavumenti tetulina kugaana kulaba baana nakubeera nabo. Era abaana bwe bawummula mu tteeka lya gavumenti, wiiki esooka bagimala ne taata, eyokubiri bagimala ne maama, eyokusatu ne bagimala ne maama okubategeka. Owulidde maama? Owulira ndowooza etteeka lya gavumenti nga kitegeeza nti tetwagala kuteekawo mbeera eyo. Mbwoba mwawukanye, nti sibagaana, sinze nabagatta, naye abaana bateekeddwa okuba nga babafiiringa mwenna. They must feel both parents at any time of their wish. Ogenda kubeera neki, you will have full responsibility over your children, obeere neki n'abaana, but denying the man accessibility is not tolerable. Tetukikkiririza, tuyinza kikkiriza n'akamu n'akatono kuleka nga oŋŋamba abaana abo si booyo. Kitegeeza ono tumuwe ekiwandiiko kye, atambule akole ki, agende. Toddamu kukwata ku baana abo, toddamu nakubawuliza. Those children does not belong to you. Therefore that woman, she knows their real father.